Water. Crystal Water is a product of Harris International. Ngabali wamune Tawakal Travel. Weyune kati wetekeretekere umulaye ekisibo. Basangibwa wansi wa parking kade. Ben Kiwanuka Street. Ku Magoba Arcade. Omwaliro ogwokubiri awo ku muzikiti wennyini. Nga tegannaba kubuutikira ggwanga gasookera wano tugakuŋŋaanya ne tugasunsula ne tugakutuusaako ng'ate gakyayokya. Gano ge amawulire agookya ku Pearlfm. النشرة الإخبارية. Gano ge amawulire ku Pearlfm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasize mtyano abawuliriza ba Pearlfm. Nze Hatmah Naluggwa Ssekaaya batuusaako agookya agesaawa eno. Nga Uganda yegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abakyala bannakazadde b'eggwanga naddala abaliko obulemu ku mibiri gyabwe beekokodde embeera gye bayitamu nga bagenze mu Labour. Okusinziira ku kansala Ruth akiikirira abantu abaliko obulemu ku KCCA, abakyala bangi basanze obuzibu nga bagenze mu malwaliro okunywa eddagala n'okuzaala omuli n'abasawo okubaboggolera. Thomas bamalwaliro kungi ddala ng'otandikira ddala mu kunywa eddagala. Mugenda ne mugenda okunywa eddagala oli lubuto lwo, omwana wo omwagala, omusawo n'atandika okubuuza nti ate kakati naawe bino obikola, kale gwe wafunidde ky'olubuto. Naye nga naawe wabadde oyagala kuzaala ku mwana, era ddembe ly'okuzaala ku mwana. Kati awo n'otandika okugenda mu ddwaliro, amalwaliro tegali accessible, amadaala mangi, omuntu aliko obulemu, oluusi bano bannaffe abatawulira tewali babavuunuulira. Kati n'atuuka wali ali lubuto oluusi lumuluma talina amuvuunulira ne nansi tabitegeera. Bw'osanga bannaffe bano bamuzibe, nansi akuwa buyikifoomu n'agamba jjuza ekyo n'atambula n'agenda, tobiraba byakugambye okujjuza, awo ne wabaawo okusoomoozebwa. Bw'otuuka ku butanda kwe butuzaalira tetubutuukamu, ogenda ogezaako okukalinnya nga tokasobola, jjukira oli lubuto. Omusawo kyava akubuuza nga kiri wakirinnya kyewafunirako olubuto. Kwegamba batwogerera ebintu bingi. Mu ngeri y'emu, Ruth ategeezezza nti abakyala bangi abaliko obulemu ku mibiri gyabwe bagenda mu malwaliro ate ne bababako abaana baabwe saako n'okubakomyawo okuzaala nga tebeeyagalidde. N'ozaala omwana wo oluusi ne baagala waliwo eyankubirako simu ng'omwana we baagala mubba mu ddwaliro nga babuganya omujjayo naye nga balina engeri gye baagala omuyisaawo. Oba oluusi ne batukolako operation nga tetukkiriza, era waliyo bannaffe basalamu n'abaana be bakomya nga tebeeyagalidde. Ebyo byonna bityoboola eddembe ly'omukyala naddala oyo aliko obulemu. Bwe buzibu bwe tusinga okusanga mu malwaliro. Ate yo amuyuka Lord Mayor wa Kampala Doreen Nyanjura alaze obwennyamivu olw'abasajja abasalawo okukaka abakyala omukwano naddala abo baliko obulemu ku mibiri gyabwe ate ne bamala ne babeekweka. Okwesanga bali forced okwabandoninga amalwaliro gaffe aga government oba nagali private ate ne bagenda mu traditional birth attendants ate nga waliyo challenges ennyingi. So saagala bagwemu ssuubi ffe weetulinga baambasadda baabwe era tugenda sigala nga tubalwanirira. Ndowooza era bakimanyi abasinga badde bandinze kubanga nabayitamu bonna ne bambuulira ebizibu bye bayitamu. Mpozi n'abasajja nammwe okubeera n'omutima oli bw'oba tomwagala lwaki omugendako. So abasajja nammwe mulina okukola ki? Mulina okukyusaamu. Oli bw'oba tomwagala lwaki omukako omukwano ate n'omufunisa olubuto n'omala n'omulekawo. Ne leero wetwogerera abakyala 16 bagenda kufa oba bafudde dda oba kati wakafaako 10 abali mu malwaliro gaffe nga bagezaako okuzaala. So nze ndowooza gavumenti okusuubira egenda kuyamba abakyala emaleko ebizibu byabwe. Ekyo tekigenda soboka naddala eno gavumenti ya Mwami Museveni, ekyo tekigenda soboka era kyova olaba abamu ku ffe tubadde tuvuddeyo nga Mwami Museveni ono tumulwanyisa. Omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Anita Among awezenga bwagenda okulwana okulaba nga bayisa etteeka erikugira amasomero okumala gapaaluusa ebisale. Bw'abadde aggulawo olutuula lwa leero, Speaker Among agamba nti we bituuse okusoma kw'abaana babagagga bokka ng'omwana w'omunaku takyasobola kuwangaalira mu ssomero olw'ebisale ebya waggulu.
Speaker akikatiriza nti waddenga mu Uganda buli omu waddembe okulinnyisa ebbeeyi y'ekintu ky'atonda nga bw'ayagala si bwe kigenda okubeera naddala ku nsonga ey'okusoma kw'abaana. We need to have a policy, school fees policy in place that can make the school fees to be harmonized. We know we are in a free market economy, but we cannot get all that school fees from the parents. And remember, we have UPE and USE, and we have a right to education. We should allow our children to study. Now it is only children of the rich people who are studying. The poor people's children are not studying. The dropout is so high. The girl children are getting married so early. These children are not studying. So we need to regulate on the issue of school fees. Government needs to come up with a policy on how we can make sure that the school fees is regulated and nobody should be able to charge all those high fees to people. It is actually an exploitation. Ministry y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga ewaddeyo ekiwandiiko ekimanyiddwa nga Certificate of Financial Implication eri ababaka ba Parliament abawomye omutwe mu kubaga etteeka erigenda okulwanyisa obufumbo n'omukwano ogw'ebikukujju mu Uganda. Certificate eno eyoleka nti gavumenti neetegefu okuteeka mu nkola etteeka eryo singa liba liyisiddwa. Certificate yemu eno era mu mbeera yemu eyoleka nti gavumenti esemba ebbago lino lyanjulwe. Etteeka lino okuva lwe lyayogerwako nti ligenda kubagibwa wabaddewo ebibuuzo bingi oba Ministry y'ebyensimbi eneewaayo certificate eno olw'ensonga nti amawanga mangi agawagira omuze gw'ebisiyaga ate gavujjirira Uganda n'obuyambi obuyitirivu okuli ensimbi n'ebirala ebiwanirira embalirira y'eggwanga. Ombaka wa Bugiri Municipality Asmani Basalirwa yawomye omutwe mu bbago lino era essaawa yonna asuubirwa okuweebwa obudde okulyanjulira Parliament mu butongole era lisomebwe omulundi ogusooka olwo lisindikibwe mu kakiiko okulyekenneenya. Akakiiko ka Parliament akalondoola eby'amateeka ke kagenda okulyekenneenya era nga kigambibwa nti singa tewabaawo kikyusibwa kirowoozebwa nti lyandiyisibwa mu ssabbiiti eno. Akakiiko kano ak'ebyamateeka ensonda zibuulidde Radio Pearlfm nti kandiweebwa ennaku 2 zokka okwekenneenya ebbago lino kanjula alipoota yako mu Parliament n'oluvannyuma eriyise. Ebbago lino li Anti-Homosexuality Bill 2023 liteereddwamu ebibonerezo eri abeenyigira mu muze guno abagutumbula abasikiriza abalala n'abo abakaka abalala okwenyigira mu muze guno era ng'ebibonerezo bino kuliko okusibwa emyaka 10 eri abeenyigira mu mukwano gw'ebikukujju n'okutanza abo abatumbula obugwenyufu buno nga batanzibwa ensimbi obukadde 10 singa guba kamuvi. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2014 etteeka lyerimu bwe lyayisibwa kooti yalisazaamu oluvannyuma lw'abamu ku babaka okuddukira mu kooti nga bawakanya engeri ebbago gye lyayisibwamu nga bagamba nti omuwendo gwabwe ogw'essalira gwali teguwera. Parliament mu mwaka 2014 bwe yayisa ebbago lino ensi nnyingi ezaali ziwa Uganda obuyambi zaabusalako era gavumenti yeesanga ng'eri mu kusoomoozebwa. Olukiiko olutwala ekibuga Kampala luyisizza ebiteeso ebigaana okugobaganya abakozi abakolera ku nguudo nga bagamba nti kontrakiti KCCA gye yabadde ekoze n'ekitongole ekimu ekya 7 Hill egira eyimirira. Bino byatuukiddwako mu lukiiko olwatudde olunaku lw'eggulo ku City Hall nga lwabadde lukubirizibwa omumyuka wa Speaker Nasulu Masaba ng'ono yasabye abakozi bonna okubeera bakakkamu mu kiseera kino era n'abasuubiza nga bwe watali agenda kubagoba ku mirimu. Kozi baffe abeera ku makubo badde beekalakaasa kusinziira ku bibaddewo balowooza tebagenda kuddamu kufuna mirimu contract bagiwadde muntu mulala naye ffe kye tusaba nti babeere bakkakkamu. Roadmayor atuleetedde ripooti ng'eraga bye twayisa mu police idite yabigoberera era ffe kye tusinga okufaako twali tugamba we muba mugaba contract mu bidding ku constituency level si division level kati bana abakulu balaga ate bagenda ne bakola birala kati ffe tusazeewo nti buli kimu basooke bakiyimiriza era tusooke tunoonyereze
tulabe ki ekituufu yadde waliwo okwemulugunya nti petition idi gyafunye mulimu abantu abamu abali mu ofiisi ate nga be bali mu buvuyo bwe bumu tekijja tutiisa kuba naffe nga kanso tujja kuzuula ekituufu nga ku lwaffe kyetwagala abantu baffe bonna bakolere wamu teri gwe twagala kugoba teri gwe twagala kuyingirira naye nga kyetwagala buli omu abantu baffe nga we bali bakolere wamu era ne bana abantu abadde mu ssaka enkadde balina n'osookerako kuba ffe kyetwali twayisa mu kanso. Mu ngeri y'emu Lord Mayor Erias Lukwago ategeezezza nti olukiiko lwe lwasazeewo okwongeza ku bakozi bano ensimbi ze bakolera okuva ku nnusu akakaaga badde ku 1,200. Lukwago era alagidde bekikwatako okusasula abakozi ssente zaabwe ze babanja nga mulimu n'eza NSSF. Netugamba n'obusente buno bwe babawa bwongezebweko kubanga ensente ezisembayo butono kabadde kakaaga olunaku singi kakaaga olunaku singi kakaaga olunaku nga sente ntono omuntu bw'atambula ku transport bw'alyako ekyemisana kola ku bwakoze olunaku ng'obuweddewo aba akoledde kutambula na kulya so nga tugamba tulabe esente ezo bwe zongezebwako n'ekirala ekikulu era kwe kulaba nti sente zaabwe ze babanja zisasu kubanga obusente buno butono bwe bafuna kakaaga olunaku busente obulaba bwa lusuluuju butono naye ate abamu buli mu areas babanja emyezi egiwerako tugambye nti nedda ekyo tekikkirizibwa kyakumenye kyakulinyira ddembe lya buntu abantu abo busente bwabwe mu butono bwabwo bubasasulwe ku zero balance ne sente za NSSF ziteekebweyo kubanga babasalako NSSF lwaki teteekebwa kutwadde mu kusasengeraga nti NSSF tuli mu areas za buwumbi buna 4 billion naye nga ate bazitusalako ffenna batusalako NSSF n'abaana abakozi babasalako so twebuuza lwaki sente ezo teziteekebwayo. Abamu ku bakansala nga bakulembeddwamu Olive Namazi, James Mubiru okuva e Rubaga, Sandy Mosh, Africa Machindye nabo baliko bye boogedde. Poliisi yaffe yagamba nti tulina okuteekawo reservation scheme okulaba nti abantu bonna abatalina busobozi bwebeezaawo mu Kampala okugeza abannamwandu abantu abalina obulemu ku mibiri gyabwe abantu basingle mothers basobola okuyambibwa so kakati kanso esazeewo nti buli kibadde kigenda mu maaso kiyimirire status quo prevailing abantu basigale ku mirimu gyabwe nga bakola nga bwe tusanga empenda abantu bano tubakwanaganyizza tutya okulaba nga bonna tewali Kyenyamiza nnyo okubanga KCCA ekitongole ekitwala ekibuga Kampala kimaze ebbanga lino ng'abakozi abo babanja ssente zaabwe omuntu akera ku makya n'ayera omuntu akera saa 11 n'alongosa ekibuga Kampala omuntu akera ku makya ageseko okulaba ng'ekibuga kyaffe kifaananikako n'obeera nga tomusasudde ssente notakomaoko n'olyazamanya ssente ze eza NSSF basala ebitundu 5 ku buli 100 ku ssente z'abakozi abo ez'omusaala gwabwe basalako ebitundu 5 ku buli 100 nga KCCA erina okuzzaako ebitundu 10 eteekeyo ssente zaabwe ez'ensako ze banaasanga bakaddiye nene ssente ezo tebazikola ki tebazifuna ffe tugamba nne kiba kya bulyazamanya kiba kya bubbi era tusazeewo nga kanso tuyise etteeka owa polisi eragira ab'ebyekikugu eddakiika eno immediately bakwate ssente ze batasangayo eza NSF ez'abakozi baziseeyo mu banka. Tekiriko timu ebbira nnyo ssente mu baana abakozi nooza mu mwina abakozi 3 nenga mwina abakozi 10 ssente z'abakozi 2 nga tekiniko yeri mu kuzibba nga bo balagambu bali mu kukola abakuninga tebaliyo so njagala okukasa bannayuganda mwenna n'abakozi baffe bonna ab'Ekampala tugenda balwanirira ate nga tubalwanirira nga tuyita mu mateeka. Bannachewa abalafu bana okulaba ng'abantu bafuna emmere etuukanye n'omutindo nga bali wamu n'ababaka ba Parliament balayidde obutakkiriza kuno mmere enkolerere emanyiddwa nga genetically modified organisms olw'ebizibu enkumu byerina eri abantu n'obutonde bw'ensi era kino bagambye nti bakukituukako nga baleeta etteeka mu Parliament erikugira ebintu ebikolerere mu Uganda. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire lwe batuuzizza ku Parliament bano nga bakulembeddwamu omubaka wa Bufumbira East era ssentebe w'akakiiko ka Parliament akakwasisa empisa n'obuntubulamu ka Parliamentary Forum on Ethics and Integrity Honorable Moses Nsababuturo bagamba nti emmere eno enkolerere abazungu bateekamu nnyo amaanyi ejje mu Africa olw'ebigendererwa byabwe ebitali birungi eri ssemazinga Africa era wano we basinzidde okusaba abakulembeze b'amawanga ga Africa obutakkiriza mmere eno GMO mu mawanga gaabwe. Omubaka Nsababuturo ayogedde akabi akali mu mmere eyo
omuli okusaanyaawo ensigo ko n'emmere yaffe ennansi nga buli sizoni omulimi aba ateekwa okugula ensigo ekitegeeza nti singa zikkirizibwa okulya kw'abaddugavu kujja kuba kusigadde mu mikono gy'abazungu okwossaako okubayamba okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe eby'okukendeeza omuwendo gw'abaddugavu olw'ensonga nti emmere eno erina obulabe naddala ku basajja bwe gutuuka mu kuzaala. Remember, the seed they are forcing us to have is patented. You have no right over that seed. You have no right over the pricing of that seed. Think about it. How would Africans be to accept a situation of absence of influence, authority? You don't control the seed. The science of it is patented. The pricing of the seed they will sell to you every season is not within your means. How do we accept that nonsense that allows for the extinction of what we certainly has kept us going for over the years? By the way, Bill Gates, we have found out, doesn't eat inorganic food. Bill Gates eats organic food. They don't go for this kind of food which they want us to have here. Think about it. How foolish will Africans be to accept a situation? Ku mawanga 54 agakola ssemazinga Africa, amawanga 4 ge gaakakkiriza emmere eno kyokka nga nago kye gaasuubira si kye gafunye mu kugikkiriza. Omubaka omukyala owa disitulikiti ey'Ekiboga era minisita ow'ekisiikirize avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi Honorable Christine Nakimwero agambye nti emmere eno weetandikira okulimibwa wano obutonde bw'ensi si bwakusigala kye kimu so nga n'endwadde eziva ku mmere eno nazo nnyingi eziteeka obulamu bwaffe mu matigga. Era tukowoola abantu bonna okututeeramu essaala n'okukubiriza ababaka bammwe obutawagira kuleeta bintu bijingirire wano. Ebintu ebyo ebijingirire ebitundu 97% ekyebijingirire bimera, naye ebimera ebyo bifulumya obutwa buyitirivu. Abamu ku ffe tubadde tulwanira nnyo obutonde bw'ensi era nga tugamba enkyukakyuka y'obudde erina okufiibwako. Niwe waliwo bye tulina okukola. Kakati abantu bano abaagala otuleetera ebijingirire bino mulimu ebikozesebwa ng'ogyeko ensigo ey'ebirime n'ebisolo, mulimu n'ebikozesebwa ng'eddagala erifuuyira ebirime. Ebintu bino byonna nga Uganda tetwetaaga byaniriza era tetuli beeteefuteefu kubeera n'abantu babireese wano oba tetuli beeteefuteefu kubeera nabi. Bo bannakyewa nga bakulembeddwamu Onen Moses basiimye amaanyi ababaka ge batadde mu kulwanyisa emmere eno obutakkirizibwa kuno omuli n'ekyokuleeta etteeka erikugira emmere eno olw'akabi akagirimu eri obutonde, obuwangwa n'obulamu. And naturally, the DNA for all these living organisms have been protected by nature. That's why a duck cannot mate a chicken and produce. Why? Because nature protected the DNA. Now what science is doing is migrating the traits from different organisms in the name of resolving the crisis that they purport to be in the initiative of introducing GMO, coming in slowly to rob us of this sovereignty. How can we lose control of our seed as a country? It is unacceptable. That's why as civil society actors, we are very firm with the movers of the ng'emikolo gy'okukuza olunaku lw'abakyala gigenda mu maaso okwetooloola ensi yonna, akulira ensonga z'eddiini ku kitebe ky'obusiraamu wano mu Uganda ki Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Imran Sali ategeezezza nti obusiraamu bwagulumiza nnyo omukyala ne bumuwa eddembe eryetaagisa okwawukanako n'abamu bye batambuza nti obusiraamu tebwawa mukyala ddembe wamu n'ekitiibwa ekisaanidde. Sheikh Imran Sali agamba nti obusiraamu bwakola kyamaanyi nnyo okutereeza engeri omukyala gy'ayisibwamu n'okukyusa ekifaananyi mwalabikira. Emirundi egisinga buli lwe boogera ku ddembe ery'abakyala obusiraamu butwalibwa okubeera eddiini etaalabawo mukyala, etaamuwa ddembe, eyamunyigiriza, ekintu ekitali kituufu. So nga ate tulabira ddala nti okunyigirizibwa kw'omukyala obusiraamu bwe bwakujjawo, bwe bwatandika okusomesa eddembe lye n'ekitiibwa kye. Bwe tutunula gye buvudde mu nsi, mu mawanga ag'enjawulo, mu nsi ez'enjawulo, omukyala yajoogebwanga nga yakubirwako ekifaananyi ekibi, nga talabibwa nga ekintu eky'omugaso.
mujjukira mu Buyindi ng'Obusiraamu tebunnasaasaana. Omwami bwe yafanga mumanyi nti Abayindi bo tebaziika bookya bwoki. Nga bookya omwami afudde nga bookyerako ne mukyala we omulamu nga baga nti ate baawa afudde kakati ono ate asigadde nga wa mugaso ki. Kitegese omugaso gwalinga gwa musajja nga omukazi talabibwawo. Obusiraamu omukyala bwamusanga mu kifaananyi ekyo ne bumuwa ekitiibwa nga maama. Sheikh Imran Sali agenze mu maaso n'annyonnyola engeri ez'enjawulo Obusiraamu mwe buyita okuwa omukyala ekitiibwa kye era ne bumukubiriza n'okukikuuma. Tujjukira omukyala edda bwe yalinga agenda okufumbirwa nga Obusiraamu tebunnasaasaana, tebaamuwanga kantu konna. Bwe baalinga baakumuwa kantu nga bakatwala eri bazadde be, ebirabo biki byonna nga babitwala eri abazadde ye ne bamuwaayo n'agenda afumbe. Obusiraamu ne bujja ne bulaba ng'ekyo kya bulyazaamaanya ne bugamba no, alina okubeera n'amahare, alina okubeera n'ekintu naye ky'asaba ku lw'okuwasibwa nga kike ng'ekirabo. Obusiraamu ne bukiteekawo ge tuyita amahare. Era tukiraba nti Obusiraamu mu kuwa ekitiibwa omukyala bwamuwa ekitiibwa mu kumanya, mu kusoma. Asomanga n'abalala we basoma kubanga okusoma kwa buli omu. Senga bwali tebumuwadde ekitiibwa bwandigambye nti okusoma kwa abaana balenzi abawala nedda. Obusiraamu bwawe ekitiibwa endowooza y'omukyala bw'aba abadde alina opinion. Obusiraamu butugamba okumuwuliriza. Era si kyekyo kyokka, alina haqqi okukkiriza oba okugaana okuwasibwa omuntu yenna aba amwogereza. Si kusindikibwayo busindikibwa lwa mpaka, wabula bw'aba akkiriza atwalibwa, bw'aba takkiriza era tatwalibwa. Ago ge mawulire ge tusobodde okutuusaako mu kadde kano. Weebale nnyo okutuwuliriza gwe wenna ali ku Pearlfm. Nze Hatmah Naluggwa Ssekaaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ago ge gabadde amawulire agookya ku Pearlfm. Keep to the station. 107.9 Pearlfm. Ebiranga eby'enjawulo ku Pearlfm. Eddakiika ziri 21 ezaakayita ku ssaawa 3 ez'okumakya. Bino bye birango byaffe eby'enjawulo. Prosper High School Matugga Busiikiri ssomero lya mulembe ku O-level ne A-level era nga basomesa arts ne sciences. Basomesa ne teknologiya ku level zonna, balina ICT ne vocational activities ez'enjawulo ng'omwana avaayo ng'alina certificate 2 okuli eya DIT n'eya UNEB. Emyezi gino 2 management ya Prosper High School egabye basale 100 eri abazadde eri abaana abagenda mu senior 1 ne senior ey'okutaano. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga. Nooti 7 nooti 3 2 4 8 5 2 8 oba nooti 7 7 2 8 25 nooti 9. Oba jangu ku Prosper High School Matugga Busiikiri omanye ebisingawo. Kakati abasomesa beetaagibwa mu bwangu. Twagalayo abasomesa nassale 2, abasomesa primary ebibiina ebya wansi 2 n'abasomesa primary ebibiina ebya waggulu twagalayo omu, naddala nga osomesa SST ne science. Okumanya ebisingawo kuba ku nooti 7 note 13 7 nkaaga oba nooti 7 7 9 26 33 54. Wakiso Muslim Secondary School essomero lya O ne A-level nga lisambisa amagulu 3 eddiini n'ebyensi. Wakiso Muslim lisangibwa ku mailo 14 ku Hoima Road, Serinya Stage. Lisomesa arts ne sciences, liri ku musingi gwa Busiraamu naye nga n'abenzikiriza endala baanirizibwa. Wakiso yegasse ku masomero amalala ku luguudo lwa Hoima Road mu kusomesa Quran oba okukwasisa Quran ku mwoyo theology. Balina ne vocational skills omuli okukola sabbuuni, ebizigo, okutunga, okubajja, mechanics n'ebirala bingi. Bagaba ne bursaries eri oyo muyizi abeera atuukiridde. Ebyemizannyo ssaako ne talents z'abaana babifaako nnyo. Emmotoka etambuza abayizi weeri
security gulugulu, endabirira n'endiisa y'abaana nayo nnungi ddala. Balina library, laboratory byonna weebiri ku ssomero. Abeetaaze batuukirire ku note 7 note 4 7 3 95 oba note 7 88 6 43 45. Fe abasibyangu Dairy Supply twebaza abantu mwenna okutuwagira era okutukubiriza okweyongera okunywa amata gaffe. Amata malungi nnyo, temuli mazzi. Oyagala bongo, oyagala muzigo, oyagala kusuubula mata, tusange ku office yaffe enkulu Nateete wali okumpi n'ebitaala. Ekibuye, Namasuba, Masanafu, Kasenge, Kabowa, Nsanji, Ekibumbiro, Kawuku, Katwe, Ndejje wamu n'Ekireka naye otusangayo. Okumanya bisingawo kuba ku note 7 note 2 28 88 66 oba note 782 11 26 namba eni like kati weddeyo bulungi naye katu eri eyawo eya Airtel joba okubako note 7 note 2 28 88 66. White Star Magic Premium ye sabbuuni ow'obuwunga omupya ajjudde ebirungo ebyenjawulo okuva mu Bidiko. Ayongera okulongoosa embeera y'omukyala naddala nga tokalubiza okwoza engoye. Gula White Star Magic ow'obuwunga ku dduuka erikuli okumpi oba supermarket. Wulira ekyamagero ekikuuma engoye zo nga nnyonjo nnyo olunaku lwo lwonna. Hassana Junior School e Kabojja Hassana Junior School e Kabojja okumpi ne Islamic University Female Campus. Bakutegeeza nti essomero lya mutindo lya ddene boarding lya bawala n'abalenzi, ebisulo biteeketeeke bulungi ate nga n'abava ebweru mwatutubaaniriza. Balina okuva ku nursery paka ku primary 7. Basomesa eddiini wamu n'oluzungu. Environment y'essomero nnungi nnyo ku muyizi, amazzi gali ku ssomero, balina entambula ku bava ebweru, balina keya ku baana bonna, abasomesa bazadde era nga batendeke bulungi ddala. Ebisale byabwe bitono nnyo era nga bijja mu nsawo ya buli muzadde. Hassana Junior School ekoowoola abazadde n'abayizi abali e Kabojja, Nateete, Kinaawa, Didis, Kyengera, Kasenge, Mugongo, Kazinga n'ebitundu ebiriraanyeewo okujja okuwandiisa abaana ng'ebifo tebinnaggwaayo. Office za Hassana Junior School ziba nzigule okuva ku Monday okutuuka olw'omukaaga okutandika essaawa 2 paka essaawa 11 ez'olweggulo. Okumanya ebisingawo ku Hassana Junior School kuba ku ssimu zino wammanga. Note 7 note 6 92 95 97 oba note 772 19 67 98 oba note 7 note 2 58 96 81. Leta omwana ku Hassana Junior School ayigirizibwe. Management ya Dar es Salaam Secondary School Kijjanangabo Masuli Tawakiso District okuva Matuga Semuto Road ekutegeeza nti essomero lya D ne boarding ate lya O ne A level. Basomesa secular ne theology era balina ne center zombi. Bakugamba nti n'omwana atannatuula bamutuuza. Baaniriza abatali basiraamu. Management ya Dar es Salaam Secondary School bakutegeeza nti bagabye half bursary ku $45 gyokka ku buli muyizi eyandyagadde okubegattako mu senior 1 ne senior ey'okutaano. Ogifuna bursary eyo ogifunira wano ku Pearlfm. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga note 75 note 85 59 29 oba note 78 note 85 59 29 oba ojje ku ssomero Kijjangabo Masuli Tawakiso District of Semuto Road.
Uma Consults and Contractors Limited bakafulu mu kutunda n'okugula ettaka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Uma Consultants and Contractors bakugamba nti kati basabukuludde estate empya etuumiddwa Mutungo Butabika Estate. Estate eno eri Mutungo Butabika mu Nakawa Division wano mu Kampala, eri kumpi nnyo ne Royal Palm Estate. Balina okuva ku fuuti 5.5 okudda waggulu, ate nga estate erimu omuzikiti, supermarket, essomero ly'obusiraamu, eddwaliro, amakubo amateeketeeke obulungi, ate ng'ettaka lino litundibwa ku bbeeyi nnungi ddala. Okumanya ebisingawo kuba Note 754 42 96 Note 3 oba Note 788 33 nkaaga 0 oba ojje ku ofisi zaabwe ekireka Kamuli wali ku stage ya boda boda. Oluvannyuma lw'omuyaga gw'obutabanguko mu Makao kweyongera n'ekonomi okwekanama, rediyo yo Gaggadde ekuleetedde omusomo gw'abakyala ogwa buli mwaka. Semina y'abakyala Situka Tutambule 2023 ku Old Kampala ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno gwennyini omwaka 2023. Tujja kutandika essaawa 2 tukomekereze ku ssaawa 11 ez'olweggulo. Emiramwa mulimu okugatta Oluganda, enteekateeka y'omwana naddala mu kiseera kino nga tulwanyisa ebisiyaga, eddembe ly'omukyala mu maka, obuyonjo mu maka, ebyobulamu n'ebyenfuna. Jangu tuyige, jangu tunyumirwe olunaku lwaffe ng'abakyala, era nga weewandiise ku reception ya Pearlfm ne siringi emitwalo 2 zokka. Tosubwa n'omuzannyo gwaffe si bantu balamu kwolwo kubanga anaasigala talaama. Mukyala Situka Tutambule okumanya ebisingawo kuba ku Note 775 57 64 52 oba Note 2 Note 92 67 11. Eyo bibadde ebirango byaffe ebyenjawulo webale kuwuliriza Pearlfm era weeyongere maaso n'okugiwuliriza. Nze Hatmah Naluggwa Ssekaaya. Abakyala mbaagaliza olunaku lwaffe olulungi naye nga tukola ebintu ebitwala mu maaso, ebituzimba, ebitwongerako. Omukyala okusoma tekuggwaayo, ddayo osome, funayo kasikirwa awo k'osobola okusoma oleme kubeera nga teweeyongeddeeko muwendo, omuzungu kyayita value. Mbaagaliza olunaku olulungi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.